Poliisi eyogedde ku bantu abakwatiddwa mu bifo ebigambibwa okuba eby'aba ADF. Abasajja 7 n'abakyala 2. Abako n'emikwano beetebye mu kuziika abadde Katikkiro w'ekika ky'Obutiko Haji Muhammad Katimbo eyafiidde mu ggwanga lya Butuluki ku nkomerero ya Ssabbiiti ewedde. Omugenzi aziikiddwa ku kyalo Kyungu mu disitulikiti ey'e Mukono. Abakungu basombadde abooluganda bako n'emikwano bagenze mu Bbonje ku kyalo Kyungu ekisangibwa mu disitulikiti ey'e Mukono okuziika abadde ssentebe w'abasobozi ba mu kikuubo era Katikkiro w'ekika ky'Obutiko Haji Muhammad Katimbo eyafudde ku nkomerero ya Ssabbiiti ewedde. Haji Katimbo yafiiridde mu ggwanga lya Butuluki era kabadde kaseera kanyiike nga batuuse omubiri mu maka ge. Okuziika kwetabyeko ebikonge ebyenjawulo okuva mu gavumenti ey'awakati n'ey'emmengo ebikulembeddwamu omukulu w'ekika ky'Obutiko Mutaka Gunju Matiya Kawere ssaako abakulu b'amasiga gonna 4 agakola ekika ky'Obutiko. Mubaka wa Katikkiro Charles Peter Mayiga omusomeddwa Vincent Kasozi asaasidde ab'ekika ky'Obutiko ssaako abooluganda n'emikwano olw'okuviibwako Haji Katimbo omukozi badde Mpagi Luwaga. Abadde yeenyigira butereevu mu kaweefube w'enteekateeka ez'okulwanyisa obwavu mu bantu ba Ssaabasajja. Obubaka bwa minisitule y'ebyentambula n'ebyenguudo Jenerali Katumba Amala ne ssaabawandiisi w'ekibiina ky'NRM Richard Todong busomeddwa Agitwayiri Sebagala nga ssentebe w'NRM e Mukono nga batenderezza omugenzi olw'okwagala ennyo ekibiina kye ate ng'abadde mukozi. Agamba nti ekiseera kino abantu ffenna twagalane, tusonyiwagane ate tuyambagane. Okusonyiwa kyekyoka ekijja okusobola okututwala mu maaso. N'asaasira nnyo abantu b'ennyumba eno. Bamasheeri ne bakaabi nabo boogedde ku Haji Katimbo. Munnakyalo piwa naye twebaza Katonda lwafiiridde nga munnakampala piwa. N'olwekyo bannakyalo mulemenga kwekwekwe yabadde kitaffe omuwi w'amagezi mu buli nsonga ekwatagana ne bizinesi nga bwe mumulaba nga bwe mbadde mumulaba abadde musajja. Tubadde tukwatagana nnyo naye ku nsonga z'ebyomusolo n'abantu engeri gye tubawoozaamu omusolo n'ebipya bye tuba tuleese. Supreme Mufti Galabuzi ayogedde ku Haji Katimbo ng'abadde omukozi era gwe bagenda okusubwa ennyo watunasibira ne bamulekwa entanda. Katimbo abadde eddiini atambula nayo ng'akwata ku kaakutte naye mwe abatera okusigala mu bintu olaba nga wewaayo $50 miliyoni olaba ng'eziggwawo. Katimbo abadde mugagga emyaka esukka 50 nga mugagga era afudde mugagga era ebibugagga byalekedde. Mukwateemu ebyammwe ate ne kudda lwa Katonda mubeerenga mumuddizaawo. Oluvannyuma Haji Katimbo yafiiridde ku gy'obukulu 67 bamusaalidde era bwatunatwalibwa mu nnyumba ye ey'olubeerera. Henry Nsubuga ne William Buyondo bakusakidde eggulire lino. Omuwendo ogw'abantu abakafiira mu Tanzania